Oli kuyuganan lifestyle amanya nze sega wa mulishibi mwebale kulaba kosano okugoberera emboozi zonna ze tubera tubateredde wano ku lifestyle media omukyala Rehma Luyiga ndowooza mumanyi omukyala oyo ali mu ggwanga erya Saudi Arabia era nga ali mu ddwaliro asaba buyambi ayagala kudda waka emboozi eyo etambudde so far ndowooza kati nalinga wiiki ya kubiri nga mu butuufu tannaba kukomezebwawo mu ggwanga erya Uganda kati kaakati maama we amanyikiddwa nga Julia Nakirijja ononono nga mutuuze we Nankuwadde ebulenga mu district ye Wakiso afuddeyo ne yeekubira enduulu n'agamba nti nno muwala we Rehma Luyiga mu mwezi ogw'omunaana omwaka oguwedde 2021 yasitula n'agenda mu ggwanga erya Saudi Arabia era ngaayita mu kampani eya Bizard eno ng'esangibwa Kansanga nga wakayitawo emyezi ebiri bakama be baamutwala nti okumugoma oba okumugema COVID-19 dozi ndala era bo nga bamugamba nti ffe tusobola kukozesa nga toli mugeme jukira bino ebyokugema wano mu ggwanga ya Uganda tusobola okubanga eddagala erigema Omicron nga terinnaba kutuuka nga tukyagema oli COVID omukadde wadde nayo liberako n'engeri gye litangiramu ono omupya naye noono baamugamba nti munnange weetaagisa okubanga ogemebwa mu kumutwala mu ddwaliro nti yasangayo abantu mu kasenge baatategeera bulungi nnyo era we twogera olunaku olwaleero omukyala ono takyasobola kweyamba yekka na yekka anti tasobola kutambula kakube kuva wano paka wali era bamusiba pampa neyeyamba mu pampa ali mu ggwanga la Saudi Arabia mu ddwaliro kati nonno omuwala yategerekeseeko oba ategerekeseeko erya Aaron oba Aaron ono yaliwo okusobola okuwa information ku Bannayuganda kosa ne nnyina maama w'omukyala Rehma Luyiga mwattu maama agasseeko nti omukyala oyo naye yakomawo mu ggwanga erya Uganda kati waali netakyayina muntu yenna amuwa information akavidiyo akatambula kali kamu bwe kati tiwale ka video kalala okuleka n'obo abagenzeeyo okumulabako oba okumukyalirako balikodinga mujukirawo Donasha yagendayo n'omusajja omulala oyo yamusalako enviiri oba yamusalako enjala bwatu n'okumulongoosa mu mpolampola kati maama ali mukuba mulanga agamba we ya contactinga company ya Bizard n'abagamba nti mbutuufu neetaaga omwana wange akomezebweyo mu ggwanga erya Uganda baamugamba ogenze ku ofiisi za leba n'ogenda ku ofiisi za UWERA n'ewalala tosobodde kuyambibwa goroza balina kye bayinza okunkola tewali kye bayinza kunkola bwatyo n'amanya ti n'aba ofiisi mu kiseera kinenu bagenda kubanga tebalina kye bamuyamba kwe kusalawo ajje mu mawulire yerwaneko omwana we asobole okubanga akomezebwawo mu ggwanga erya Uganda Rehma Luyiga boss w'omuwala ono bw'atuukiddwako ku lukomo lw'essimu yannyonnyodde n'agamba nti omukyala ono tayagala kudda Uganda ye kyayagala kiri kimu kujjanjabibwa okitegedde bulungi nnyo ye bw'atyo bw'ayogedde so nga ate ffe wetuwulira mu katambi omukyala agamba njagala kuddaka mu nzizi ewaka njagala buyambi mbeera luweero n'ebirala kati abantu mwenna naddala gavumenti tujja kwongera ogisaba eveeyo eyingire mu zino ensonga wabanga omukyala yagemebwa obulwadde obwa COVID mu kiseera kineeno ng'agamba nti teyeewulira bulungi ng'agamba mbutuufu obulamu tabutegeera kijja kitya
twabaleetera omukyala oweyo eruzira saidi zeyo onono nga ye Judith Nakintu ngono ye bamujjamu ensigo ye emu era nga mbutuufu takyasobola kwogera bulungi nnyo oba okutereeza olulimi nga mbwalinga eyagongobala kati mu periodi eno abantu mwenna mulina okwegendereza ne kampani eswala abaana ebweru mwegendereze business organs ndowooza kati naye efuuse business yamanyi sitegeeza nti no buli ali mu ddwaliro nga munnayuganda nti babeera bamuggyemu organ but zeezo enteebereza tuyinza otteekako ne tugamba lwaki kiri bwe kiti lwaki kino na kino bwe kiri ky'ova olaba nti tubeera nnyo abeegendereza era tubeere nnyo abeegendereza abantu banene bafunamu obulwadde bwa COVID bwabakosa nnyo ensi yonna in fact bwagikosa nnyo kati abantu abasinga obungi abaalwala buno obulwadde mwatu oganizi zaabwe zaanafuwa that is omutima ekibumba ensigo n'ebirala kati omuntu asuza obuwumbi 10 mu nju toyinza mugamba nti kutoolako just bukadde 5 agule ensigo oba omutima ebibi ebyalwala bibeere replaced ndi kiyinza okumubeerera ekizibu so kati nyagala government efe nnyo era etunule ku nsonga eyo namu aba kampani ekintu ekyo mukitunulemu nnyo namu abavaayo okugamba nti nno oba okuwolereza abo bonna nti omuntu wuno bamujjamu ensigo gwe n'ogamba ensonga tukyazikwata mpola zino ensonga tezeetaaga kukwata mpola zino ensonga zeetaaga kwasa mukono gwa kyuma kale twagala omukyalo oyo Rehma Luyiga akomawo mu ggwanga lya Uganda nga mulamu bulungi era ng'akyategera bulungi asobole okujjanjabibwa naye obuzibu obuliwo nti engeri gy'alimu omulwadde n'omukosefu tasobola kutuula kitegeeza ennyonyi ebeera ya kutuula oba olina okutuula paka mu ggwanga lya Uganda roughly bali ennaku 2 kuba olina okufuna stop over okiwulira n'olyoka olinnya endala n'osobola okutuuka waneeno kale tusaba mwenna be kikwatako musobole okubanga muddukirira omulanga gw'omukyala Julia Nakirijja maama wa Rehma oba Rehma Luyiga asobole okubanga afuna obwenkanya 0 7 0 9 8 5 2 giyiteko oba oyagala okusala omubiri oba obulwadde obwawusa mwagala bujjanjabibwe nzisiga mulishi.